ekisoomo mulimu ekintu kye batukweka. Kati nammwe abavubuka mutandike okukyetanira. Ndowooza waliwo ekintu kye batukweka kye bataagala tumanye. Gwe olaba abalukwago bawooza simanyi wuwe wuwe naye tebava mu byabufuzi. You should enter there mulabe. Kubanga tuyinza okubanga waliwo ekintu kye batukweka kye tutamanyi. Waliwo ampeereza ka message wano aka mobile money. Sikumanyi bulungi naye bwobanga kuoli kuno badde ondabanga okaweereza bambi. Ogamba n'enkwebazaako ndabye ka message wano. Thank you very much. Abo okumpeereza ka message ka mobile money wano bambi nkalabye. Neyanza neyanze ge. Ombuulira bambi oba oyina enamba yange n'otegeezaako. Thank you very much. Kyannaku nnyo. Nze njagala nnyo tuwa abaana bano omukisa. Abasajja abakulu ne weebuuza kiki kye mugenda okukola kye mutaakola. Mwandibadde muli mu ba Council of Elders kati Latifu Sebaagala kikyoyagala okukolera kawempe katugeze ky'otakolanga. Ogenda kuzimba fulayova naye owuliranga Segirinya yakuluma okubanga yafuna akafaako. Segirinya mumuleke. For sure Segirinya mumuleke. Segirinya mumuleke. Mumuleke. Basajja mwe mulidde mu byobufuzi bya Uganda. Mwandi mulese. Kiki ky'oyagala ku mutima ky'otakoledde kawempe. Ogenda okikolereko ebitundu. Kuba kisuubira nti bw'ofa bakuziika kawempe. Mwagaana okugenda mu bitundu byammwe. Kyokka waliyo aba NRM. Mugende mwesimbeko eyo. Abamu ssebo okumanya abantu bano bamanyi nti obwa MP bukola ebyo ebifo by'amaanyi. Bw'ogamba olwaleero nti kakati va kubwa ekuba MP kaligenda weesimbeko kubwa LC5 tebaagala. Kitegeeza nti tebali mu kintu ekyo nti bwe baagala kukola service naye benefits ezikirimu. Mukama atuwa ekisa. Mukama atutemera ekkubo. Mukama atuwonya abalabe baffe. Mukama atuwonya abalabe baffe. Uganda eneetereere. Naye Uganda eno bw'etereera, gavumenti eziriddawo tubasaba. Oba mulizaawo wanu pate system. Naye ng'eyo system atiisi ekolera abantu. Kubanga tuyina bu political party obusinga alo mu Uganda nga buliwo for survival. Olaba abasajja abakulu. Politics baagufuula mulimu. Ebyaddala nno nga tebalimba. Politics mulimu e Uganda. Ate afuna kirawo. Gwe kasoofuna akafo w'erijja wopa. Kati teebereza abaana abali mu kyalo abamanyi nti balwana tuli ku kyalaani. Osanga abasajja abakulu. Wakati nze natunja Latifu namutunja ne ngamba naye Mukama Katonda wange. Okuggyako okuswala obuswazi. Abasajja abo bakyayagala ki? Naye ssebo naye omusanga banakawempe banzikiririzaamu muki? Awo w'oli osobola okusavingirawo Katonda. Tukwebaza nti olinamu n'essomero mu kawempe, tandikira awo. Tuli eno tugamba Museveni tawumula naye nammwe temwagala babayita basita ntebe. Musajja najja. Musajja najja. Waliwo ono simanyi ab'ebitiibwa. Waliwo oyo omusajja Segonda Medad Lubega Segonda bw'ajja okwogera oyinza okuluza nti bannayuganda ffenna tetutegeera tuli basiru. N'alyoka atukakkanya bw'ati. Bannanga abafere b'omu Buganda muno mwayiga okutiisatiisa. N'alyoka akukwotingira noga ebyo byonna byonna by'okwotinza. Twali tuwuliddeko mu busiro nti waliyo embeera gye mutaddewo esobola okukyusa obuyinza. They are just good at speaking good English. Eranze kyobola mbagamba. Bannayuganda mubeere bagezigezi. Ku mulundi gumu. Gwokka gwokka. Temufa ku bitiibwa. Musimanyi gundi bwana ava mu kibiina. Blood, let me tell you. Nze kamba weeku katono ku isiro w'ono Nuupu. Nuupu teyazimbibwa wano abeeyita ba intellectuals. Nuupu ekibiina ekyo kyazimbibwa bamaama abatunda Katogo. Abavubuka abatalina mirimu. Abantu abali disgruntled
bano baba teka obutesi actually balina kubera daba kozi bamwe gwe buze pate yaba huligani lwaki abantu balwa okujiyingiramu pate yaba huligani je batakiriza kutuka ambarara pate yaba huligani je batakiriza kutuka mu bifo bya manyindi kastaba genda yo tebagenda kulekanga wali chechu wano mpuga ya gamba pate yaba nyuba ajaga na yo lwaliro chikukaka santi yaba nyuba enjaga ndoza balina amakuru kubanga bwani kaya gambe omudize chifu pate yaba huligani ye yogeru wako netuka nokuleta katikiro wa Buganda na akola statement jinalisi musubiramu mbumulekerao kutwala ange bifananyi byaba kuli byaba na byabufuzi ku mikolo oyogeranga ami omukolo ogwango otandika otyo guteka kama teka guwa gunkoledde wampande ko sente nze ndi wadembe nokuleta nsobola nokuleta babi chakula nyine mutimba wali it is my wedding bakago oyagala kumpa magezi ku kintu ekyange hanigwe mumanyira basajja mwene bakazimu wampa ako kuka wansondera ko kumukoro oyo kumbulira ndigwe nino kuteka ku mukoro gwange nakuwako kukadi nakuwako kukadi mumuruza mugenda kunyigiriza omusajja omukulu kumusonga zonna zonna eziruma abantu sinakulabako sinalabako Buganda kokasi nga Buganda kokasi nti ffe paalamenti ya Buganda tudduukiridde abantu abagwiriddwa kasasiro era tuwaddeyo ttulaka ya kawunga bwino mutubuulire bwe muli enjego yego yagudde waneno njagala mutubuulire nti Buganda kokasi paalamenti ya Buganda oba owekitiibwa katikkiro wa Buganda nga tuyita mu Buganda wa Buganda Parliament tuwaddeyo obusawo bwa kawunga 10 ku bantu baffe abali wali mu Buganda ababikiddwa kasasi awo temuliwo mulinze kutegeka misinde gya Kabaka yadaye asajja wano yekoze ebintu mu dunia mu chana kunyonti muri imbange ensera oramwaganda kudukiya barusanja nekwe gamba ekifana nchwacha kyabadde byabufuzi kyo kibaluma nnyo aluwe bitu emunga temwina mwe mutu tankula badange oli mpuga ye yasome ekintu kimumbula mu muri bamubuza accountability bavuma Buganda bagala kukakanya Ssaabasajja Kabaka temugenda kutujja ko bitiibwa Kabaka biyatuwa tebanna kubuuzaako ku bitiibwa byo tewali avunaana bitiibwa byo tugamba emiliyoni ebitaano zino taata baali bazikuwa nga bakwebazaaki waliyo gyeyo baana makomera waliyo okoze eki bavuma Kabaka baliyengeza Kabaka bakola biki ekikulu si kyako ekikulu ebitaano bino naye okumanya abantu bano bazibu ne mutuuka n'okwetwala mu kkooti n'omusa kugamba mwe ba akyuzi mwe buli kimu era Uganda daloka okaba gwoseka anyway munzikirize nze mbasibule mbadde nze kwogera ku nsonga ya FDC nti omulimu gwa NRM egutandise officially kati mutega amaaso mubatunuulire mubateekeko enkaliriza naye bannayuganda kino mukitegeere nti awatali mwenga abantu byabwe kati olwo waliwo sente ezijja jukira balina okufuna sente za simanyi za akalulu naye njagala kusaba basajja mmwe ne bakazimu abali mu opposition naddala abawangaddewo mukkirize nti emirembe gikyuka guide these young people mubagaidinge tembatemera ku ttaka guide them mutugaidinge kubanga mwine experience nyingi mugikozese mugaidinge nate temukozesa opportunity ya mwate kulinya
kati wali ona andala mafabi omulimu gwo omukuru mu mbali gwego kumekinga sure na uli dembo na yaga abantu amanyiti tebaina na kalu tebaina basowana kaji naba kulaga anti baina kakati na andala mafabi abo nabo nabali kugundiza abo bazanya naba vubuka nyantu babulira muloza tubalimba muloza tuina betuwalana no bine bitu biri mu black and white olwalero mu bantu abade baganye bana Uganda okwegatta bibana bana bya bufuzi bimuna baba wano bajja ne ba playing smart ne babalaga mu kamera mba kwatagana bwe badde bali kaka te kisoboka muze muulira emirundi mingi nnyo nga bakasukira kyagula nnyo ebigambo neche mugamba abakulembeza abo mulembe guno abakulembeze ba opposition temula basawa zino nti ani asobola okutuyamba kokola kibaita mass mobilization yechagula nyaate munangi kuwefu twali yamwe empala na yamwe okulabanga mu mwagala buli kaseera tubere mu politics faba mutubonya abonyezeddwa kwiga tuliyawo mwembwe mugenda maso muvuga amamoto kaga bei musula bulungi mulya bulungi muri nyenyo nyowe mwagalide naye obulumi bw'abantu mwete ubaluma wanaulira ko FDC yavayo negamba ati egenda kuteeka oba lawyers mu Uganda yonna byakomawa okuyamba ko kubana abakwatibwa byakomawa ndoza mula baba olwalero na olaba Dr. Hildeman wali elimbu atandisi bulijjo president Kyagulanyi amuyita principal nga lulibwe yamanya neba naye Hildeman nalaba akola ka video nga agamba musimanyi Mr. President yemirimu tujikola Hildeman Hildeman Dr. Hildeman omubaka we mpiji mahokota ate mu bantu abasinga oku bentunulira nempulira ennaku oli omukubbo nakulaba wano bu polisi posamutegedde ku byessente z'abayimbi nga ne mukamawo tayimba na kuyimba kale kati ye polisi wamuwaako mmeka gwenge yaleeta proposal we yajiwagira bawa abayimbi sente polisi ezize wazimuwerawo Hildeman ani atakulaba nga tuli mu kalulu ani atakulaba musajja gwe ani atakulaba musajja gwe ku saa 11 nga tiyagasa anyokawo nga tuambukawo kugundi emai egundi yawo ku Buduga Dens tugende gyogenda okubira enkungaana abaana bamekoma omanyi abaana bamekabe batomererawo omanyi tiyagasa yakubwawo okutuukawo ku kisaawo omanyi timu ya Kyagulanyi yali evaawo kujjawo ne bantu mwe mulibeera bize nze ntunulya natunja abaana abakulembeze be Masaka n'empulira n'amaziga Ashirafu yali afiiriddawo nga tugenda waabo abantu Franka Senteza yafanga tuva bantu nga bava Masaka naye olwalira abasajja bakala amaaso n'abakazi ne bakala amaaso ne banne bantu mwe muli babi ebirala byonna byandiganye ne mwandisiimye ku baana abo mwandisiimye ku mukulembeze waabwe Kyagulanyi Ssentamu oyina ne audacity ekeera ku makya n'ogamba nti otalina kyatuyamba kweri mpozi ng'abantu tebaalaba kalulu mpozi ng'abantu tebaalaba okuyaayaana ku muhaliko Joyce ono Joyce simanyi na migundi baagala Joyce olwalero mutunulira bwe nti nenga ii mukama Katonda wange nga yeegase ku bantu abakuba ate